Babadde bamukwana nga bameka? Babadde bamukwana bangi, oli mukazi wa bbaala yeeyiya. Bamusazeeko ensingo, bamukutudde wano ensingo. Ku kyalo kyaffe kuno okulaba omuntu nga bamusaze batyo nga balinga basala embuzi, kintu kibi nnyo. Abantu babuza kimu, simanyi bamulese bamusaze. Kwanza wa Balabika bamutidde. Awo wennyini awo. Bamutidde. Eh? Bamutidde otaliiko Basaze nga basala ente. Basaze ente nga nte. Nga gye bakuŋŋaanya kwaffe tetubaayo mu bbaala, naye ng'omukazi akuŋŋaanya buli omu. Nze nali namulabula dda, nimugaa okweyagala omukazi jangu okufunira omukazi ataliiko ebyo byadda ng'obabuulirira nga bakajja. Naye era mu bbaala eyo nange era baŋŋamba nti kuba nabuuza ku lwaki Steven ennaku zino ng'alwawo okudda, netukubamu awo olwali. Kwega mu bufunze babadde balwanira mukazi. Era mukazi yeyamusiiza teriki. Akatiddwa abadde muganzi w'oyo eyattiddwa, ng'ate abadde alina gwe yaakagoba wo nnaku 2, kati lwandibadde olwokusatu mbu ate yalabiseeko ku kitundu. Kati ffe oba security twagala poliisi ekwate, waliwo betwagala era betunoonyereza abateeberezebwa. Teeza omukyala abadde acangacanga abantu bano. Ye omuzannyo gwe mukyala mukiga ali awo acangacyanga, ate abavubuka bacangacyanga, naye akwatiddwa ali ku poliisi. N'omulala abadde ayogedde nti yalabye oyo nga bamuyamba ne bamukuba, naye afunyiddwa, naye agenze ku poliisi. Kati noono gwe tukutte ye agamba yasanze awo nga bamuse, talina gwe yagambyeko yenna. N'omulala tukyamunoonyeza era ye sijja mwogera kujjako nga tumaze mufuna, kubanga tugenzeeyo batugambye ayambadde bulungi nnyo, atambudde agenze. Mugende muve kuno, buli omu tunoonyereze, tunoonyereze buli omu gy'ava okujja ku kyalo kino. Buli omu abe n'endagamuntu. Bajja ku kyalo, basiga ku kyalo, tetumanya, tebajja na ndagamuntu, tumanya gye bava nakuva, bajja tumaze okunula emirembe. Si yokka, eggwanga Uganda baliyingira, buli omu aliyingira nga bwayagala. Bava mu Congo, abajja e Rwanda tebalina na ndagamuntu. Buli omu ajja buzzi, bayingira buyingizi, obasanga eri mu Mukene eyo Kiyindi ddala, bayingira buyingizi eggwanga, bayingira nga kirabiro. Abakwawo ekiro. Bonna bonna. Kubalese nakansubu kikalisa kozi yonna. Singa yabadde omugagga. Munna bizinensi, tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente entono ddala, olwo ofune obukadde n'obukadde bwa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Bw'olanga naffe tojja kwejjusa. Nkiddamu, tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubireko 0755 57 44 18. Wonders Just, okuyamba guba mutima. Embwa etukidde ddala mu nju yo wenyini, kintu teweekweka. Omuntu yakoze ekyo abadde anyumirwa, ate naye asaana kukuba. Gamba ensi bagiryako makoola. Gamba ensi bagiryako makoola. Lesa abaana eri bakazi banoonya ekintu gye tuyogera wano gaffe tuli mu nju ng'ewaffe wano, naye kasana atuuka ku bakama wange oyagala kugyamu ebintu byange bino sifuna nga sikyala. Amanya Nabagala Rose abangi gwe bamanyi nga Maama Aliima. Kedde ku makya nga ngenda mu nnimiro, wennima walako nga nina okukeerako. Kati bwe tukedde ne muwanayita Aliima, tubadde tutambula netujja wano ne tutuuka paka wano, naŋŋamba maama nga mpulira empewo, nze awuubamuko ku mikono. Kati olumaze ne mugamba, maama leero omutamiivu yagudde bugu wano mu kkubo wakati, emmotoka temulinnye. Ko ye mutamiivu kunze ye konze jantuyite eno ebbali. Nangamba naye ate abatamiivu bano oluusi tebaba batamiivu, tuyinza okugamba nti tuyita bbali, ayinza otukwatira awo. Ne mugamba ye naye ate mutamiivu kyono ataleekaana nako akeyandigambye abange ndi wano, naye guno si mulambo. Kwe kujja okuyita omukyalo wa wano ne mugamba anti Kasonda jangu wano batiddewo omuntu. Naggulawo nambuuza gwani, konze nze Maama Aliima jangu aguno gulabika ng'omulambo. Kati najja waze nakuba ettooki n'agamba woowe ali mu kitaba kya musaayi, konze ali mu kitaba kya musaayi nti ye okutandika okuyitana ku bantu. Okumusala bamusazeeko ensingo, bamukutudde wano ensingo. Oli yaleese Najjumba. Kubanga n'omwana kati azaalidde mu biseera ebyo eby'ettemu ebyo yazaala dda n'omuzzukulu. Tya? Lwaki tebatya? Olowooza kati abantu bajja kuyitangawo ekiro nga tebatyawo. Kati buli omu awo bw'atunula nga yeesise omutima gwe kubanga osange kati kazaalibwa mu myaka 3 tokirabangako kati lwaki takiti. Ettemu lijja kulemesa abantu n'okutambula nga mueseeko gy'abaali. Ery'ettemu lijja kulemesa abantu okutambulako okuva gy'abaavudde nga bali okudde ku mugenzeeko. Omuntu watuukira okola ekintu ng'ekyo n'osala munno obulago ng'asala embuzi kiba kintu kibi nnyo. Jjukira ffe tuli ba boodabooda tutambula obudde obw'ekiro oli akugamba ntwalako e Katende, ajja omumanyi n'omuvuga n'omutwala e Katende. Naye kati bwe tulaba ekintu ng'ekyo oli bw'ajja mubonawo nti ntwale e Katende oba e Biafra oba ddala onomuleeta. Kisusse seeta Naziga e Biafra. Kitya? Ekyokikangabwa ekyo ekyokutta abantu. Ekyekikangabwa ekyokutta abantu. Omulambo ogulabye guli gutya? Bagusaze. Tubadde eri ne bajja ku makya ne batugamba nti basse omuntu, nemwebase olumu basse omuntu, ne tudduka ne tujja ne tugenda. Ndikiriza naye nga tebubaddeemu. Omanyi oba abantu bano abazzi baleese ekyo oba baana baffe ba mu kitundu tetumanyi, naye tebubaddeewo ekintu tekinnabeerawo nnyo. Ate kati bw'obanga ekintu ekyo kigwanga kuwangula kyo temumutya, eringa kati nga okufiisa omwana, oba tofiisangako omwana n'ofiisa omwana otya nnyo, ate so oli yafiisa tagira kubanga aba yamanyi. Katono bamuggye mu nju. Sirowooza bayinza okuba bamutidde awo wennyini, kubanga tewali gamba nti oba waliwo omukulu nti bamukuludde oba baalwanye, teeka okuba nga bamutidde awo wennyini. Babadde bangi nebamukuba ekigo mutira awo wennyini, bamuggye wala awo wennyini, kuba bali tebayinza musitula na musaayi gwo bakutonya paka butala, era bamutidde awo wennyini. Ate olaba akukulukusa mungi bwe gutyo, ate singa bamuggye wala era gwandivudde nga kole. Kino si tekibangawo. Mweraliikirira amaanyi olw'obutemu buno bwe tulabye mu kitundu kyaffe kyetuguddeko, tuli mu kweraliikirira. Kubanga olaba omuntu engeri gye bamusaze naawe embeera ogiraba toyinza buteeraliikirira. Kiki kye musaba gavumenti ekole? Etuyambe, tusaba gavumenti etuyambe. Tuteerewo obukulu kubanga embeera gye tutuuseeko ku kyalo kyaffe kuno, okulaba omuntu nga bamusaze bata nga balinga abasala embuzi, kintu kibi nnyo. Mumumanyi? Omuntu tumumanyi, waliwo omwami yamuleeta wali ku ttale, akola ku ttale, ali mwami bamuyita Yasiini, yabamuleetanga mukozi we. Abantu babuza kimu simanyi bamulese bamusaze. Kwanza uwa. Balabika bamutidde. Awo wennyini awo. Bamutidde. Bamutidde otaliiko bukumbe. Basaze nga nte. Zeramuleka eki difensi w'eggamba. Kakati nze mbadde neebase ne bankubira essimu. Omukyala bamuyita mama Alima yakubye essimu ku makya 12, badde bagenda mu nnimiro balimira Katente, ne bagamba difensi waliwo wano omuntu gwe basse, era kyamazima avudde mu nju nga sambadde na ssaati, nentuuka wano, lutuuse wano soose kukubira kiyamaani w'ekyalo, mukyala nkooye, era bwe mukubidde nemutegeeza nenkubira poliisi, poliisi neŋŋamba musibe wakagoba temukkiriza ki muntu yenna kukola ki kugendawo, era abantu bonna nembagaana sebawawetuukole tukyali. Embeera eno ereetera mu kitundu? Embeera eno tebaddeemu ezze buzi. N'ekirala kye tulina ekizibu, abantu bayingira mu kyalo kuno, abantu ne baleeta abantu tebabalipootinga. Ate twagala poliisi etuyambeko, bwe tugamba tukolamu operation ng'abakulembeze b'ebyalo, poliisi etuyambeko ewuliriremu esituke, abantu abo tubakwate tubateekenga munda. Abantu bajja kuno baliva nowhere nga tetutegedde wa bava. Ntegedde essaawa zibadde 12:40, essimu nga ndi ku faamu nebasa. Abagamba bati bagamba Steven bamusse, era ne bandagirirawo bamutidde. Kuba olunaku lwejjo nakedde ku faamu, namusanze agenze mu bicuba bye, olw'ensonga nali namuwa omukisa ng'asobola okufunayo akacuba, then nadda n'akola egya faamu. Kale nagenze okutuuka ku makya tutandike egyaffe gye tulina otandika egyokulongoosa faamu okukula omuddo, nga yagenze dda mirimu, nange nempaawo nendisiita mu nnimiro osimbuliza entura ne mukyala wange, then esiita nasiibyeyo nakumyewo saawa nanyuse saawa zabadde 12:15, enyambuka mukazi wange, era bwe twakubye eseeta netutuuka ewaka netufunawo bulangiti biki netwambuka ku faamu. Natuuse ku faamu mbakebera nga teri yadde n'omu, oba kya bulijjo bagenda mu tawuni kusala nviiri, gula ku sigala, sabuuni n'okutambulamuko ng'abantu abakulu babasiiba mu ttale. So tutuula mu nju netulaba firimu ne mukyala wange, era saalikaale 2:15 omu ku bo n'akomawo omu, era bwe yakomyewo ne tunyumyamu awo ne mmubuuza, twegeyamu n'ensonga za faamu nga bwe zitambudde, kuba wesiba mukubira esimu nampa updates biki ebitambula ku faamu. Oyo omu bamuyita William. So era William twalabye firimu za paka saawa nga 4, ne mubuuza bakyanyumirwa tawuni, era naye nansiibula nakkirira emmanga gye basula. So naffe netujjako TV nekwebala, zigenze wera 12:40 nga William akubira esimu kwabadde akkiriza mata okkuba, nga bamugamba omusajja wamwe bamutidde ku kikubo ekidda ku musasa. Era bwenfulumidde nentegeeza byentegeeza nenkubira n'omugagga kwe kujja paka naye tetubadde na buzibu naye ku faamu ne mu tawuni yonna siwulira nkomu kwamwerondako oba kino oba kiri. Omusajja abadde akozesa obudde bwe butono nnyo mu tawuni. Ani? Manya yange Sentongo Hassan. Ani? Sentongo Hassan. Sentongo Hassan. Omugenzi yani? Omugenzi manyiko lya Steve. Steve. Linnya ddala lya Kinyarwanda. Nga buli kaseera entalo Buli kaseera? Buli kaseera. Wabaddengawo obuvuyo? Nga balwana nnyo abasajja. Nga balwanalwana nnyo. Nga mukambwe. Tuteeka okulaba ku gataliiko nfufu, tuteeka birala. Mukwano. Ani? Takanya no oli nono. Siba era mu bbaala nga gye bakuŋŋaanya kwaffe tetubaayo mu bbaala, naye ng'omukazi akuŋŋaanya buli omu. Nze nali namulabula dda nemugamba okweyagala omukazi jangu okufunira omukazi ataliiko. Ebyo byadda ng'obabuulirira nga bakajja. Era mu bbaala eyo nange era bangamba nti kuba nabuuza ku lwaki Steven ennaku zino ng'alwawo okudda ne tukubamu awo olwali. Kugamba mu bufunze babadde balwanira mukazi. Era mukazi yamusiiza teri kintu. Kubeera bayombye mbu kuva ku makya misana weyajjidde ssaawa 9 bayombye kuva misana. Ate abantu bebagamba beyayombye naye oyo y'omu ku bo omulala kati talaba. Ku makya linnya lyange nze Luzera Mekanjuki. Bukedde ku makya ssaawa 12 omukyala nankubira essimu, bamuyita maama kiriwo zino ebbaala ezitaggalwa mu budde bwazo ne zikola paka ssaawa 8 9. Abavubuka babiri omwo nga bakuba amatatu ne bagenda mu bbaala leeti ne banywa paka ssaawa 9 tebakwatwako. Ffe tusabira poliisi etuyambeko tukolengamu operation mu budde obwo. Yenna akwatibwa mu budde obususse essaawa 5 6 7 8 yenna atwalibwe. Akwatiddwa abadde muganzi w'oyo eyattiddwa ng'ate abadde ayina gwe yaakagoba wo nnaku 2 kati lwandibadde olwokusatu mbu ate yalabiseeko ku kitundu. Kati ffe oba security twagala poliisi ekwate, waliwo be twagala era be tunoonyereza abateeberezebwa era tubanoonyereza, naye bava bagenze tetuyinza bakwata ssaawa. Tezo omukyala abadde akyangacanga abantu bano. Ye omuzannyo gwe mukyala Mukiga ali awo akyangacanga, ate abavubuka bakyangacanga. Naye akwatiddwa ali ku poliisi, n'omulala abadde ayogedde nti yalabye oyo nga bamuyamba ne bamukuba naye afunyiddwa naye agenze ku poliisi. Kati noono gwe tukutte ye agamba yasanze awo nga bamuse, talina gwe yagambyeko yenna. N'omulala tukyamunoonyereza era ye sijja mmwogera kujjako nga tumaze mufuna, kubanga tugenzeeyo batugambye ayambadde bulungi nnyo atambudde agenze. Kati erinnya lyoyo yani? Ye Saamu, eddala bamukazaako lya Jemongo kubanga alaga firimu, naye nga ye Saamu. Kikola kyebakoze kibi, oli mulamu nawe ossa, era okukola ekyo kiba kibi nnyo, ate nga nawe olina abaana olina famire. Nnyoko naye n'atunuulira nga nawe gwe wasaze bw'ati awulira atya muli. Yomusinzisa atali mmere agenda kulya emmere ate nga nawe osigaza. Omukyala gwe babadde balwanira mubadde mumumanyi? Simanyi oba byabakazi ebyo, kuba naye nze nnyingira nze kulaba bulabi. Mugende muve kuno buli omu tunoonyereze tunoonyereze buli omu gy'ava okujja ku kyalo kino. Buli omu abe n'endagamuntu. Bajja ku kyalo basika ku kyalo tetumanya tebajja na ndagamuntu tumanya gye bava nakuva. Bajja tumaze okunula emirembe. Eggwanga Uganda baliyingira buli omu aliyingira nga bw'ayagala, bava mu Congo abajja e Rwanda tebalina na ndagamuntu, buli omu ajja buzzi bayingira buyingizi, obasanga eri mu Mukene eyo Kiyingi ddala bayingira buyingizi eggwanga bayingira nga kinaabiro. Abakwawo ekiro bonna bonna kubaleese nakansubu kekaalese kozi yonna. Nsubuga yabadde omugagga. Babadde bamukwana nga bameka? Babadde bamukwana bangi, oli mukazi wa bbaala yeeyiya yetetenkanya omukazi wa bbaala. Linnya Nassuna Rebecca Nkooyi, chairperson Kirijja Butooke. Waliwo obudde bugenze okukya ku makya nfunye essimu okuva eri defense w'eggamba n'antegeeza nti waliwo omufu ali ku kitundu naye tebamumanyi. Amangu ago wasituse nenkubira secretary nemugamba akubire bekikwatako. Oluvannyuma nzize nentuuka ku kifo ekyogerwako nti wewali omufu. Ngenze okutuukawo ng'omufu mumanyi, naye omuntu bamutemyeko ensingo, bamutidde mu bukambwe obw'amaanyi. Naye njagala kuvumirira ebikolwa ebiri mu bantu n'okusaba gavumenti nti eyongeremu ku bukuumi, okugeza nti Seetanazigo nga police station etwala ekifo kinene naye ne patrol teriiwo. Kati twesanga ng'olumu nabo bakutendewalirwa, entambula tezibamala. N'olwekyo njagala kusaba batusaasire nti ebikolwa ebifaanaganako bwe biti, singa tulina gavumenti ebintu byerina okuweereza ku station mu budde, twandibadde olumu tuyambibwa. N'olwekyo njagala kukubira omulanga bekikwatako nti tuli mu mbeera si nnungi ng'ekitundu, nti poliisi eri emu, Eva esetanazigo n'etuuka ekatwe. N'olwekyo beetaaga obuyambi ate babawe n'entambula ezibamala, kubanga ekifo kyennyini kinene naye ebikozesebwa tebiriwo. Okuva ku ssaawa 11 omuntu we bamusanze n'okutuusa kati tetulina paatulo, ssaawa zizino zigenda mu 3. N'olwekyo njagala kusaba bekikwatako nti batuyambe. Setanazigo polling station naye erowoozebweko. Njagala kuvumirira ebikolwa eby'effujjo ebyetobese mu kitundu, nti oba oli awo bwe tunaayambibwako gavumenti n'okutuwa obukuumi obumala, ebikolwa binaaba bigenderera. Nvumirira ekikolwa ekyakoleddwa ku mutuuze nti tekyabadde kirungi, n'olwekyo tukyaliwo okuli ono mugenzi abadde alina omugo nankuba, ningamba naye onkubira ki, nemugamba naye bokayana nabo bokayana nabo sikonze nze nimbataasa ninga bakola ki, ye nakola emugoye nangoberera paka nangoberera olabikuba gyamulese nangobera nikyo nasuzaawo nasuzaawo. Kati Jimongo yabaddeko babadde bakayana naye gwe jangu bagambye mukulu Nkoka agambye akusangewa mu ddwaliro. Kale genda ku ddwaliro nzije. Ani yenna oyo muvubuka oyo akunda kwambala ani muganda wono ani ojja kumujja ono nja tugende nja lwali awo ewa haya kirabise kintu kirabise kiwe Kabwa. Walagirawo kibanda. Anti kakati tujja tukyali eno anti ne Ani asula muna papa? Mutabani wange. Tabani Lutaaya. Tabani Lutaaya. Tambula ngo yangu ate. Ani gwe tunoonya? Ffe twamufunye dda. Leta silangu. Tugende. Madamu, ndiyo. Mujje. Mweyongere yeri tekusembera kumpi wano. Bakituwe. Afande, musoro muntu w'omwana eno. Banaye. Banaye. Bamutuwe buwi. Wansi. Free. Hello. Oyo amanyi oyo. Are those not the gumboots of No. Soko. Omusajja naye teri yalwanye oba balwanye nga nze maze genda kusimanya namaze nenzigalawo nengenda olusengo nagamba kutwale waka. Eya venti yeruwa. Nobody even touched it. But if he wants to be touched, I will touch him myself. If he wants to be. When he came, he was very weak. So when we came, Chairman Arua. Chairman. Cool. Defense. Defense. Munna bizinensi tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente entono ddala olwo ofune obukadde n'obukadde bwa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Bw'olanga naffe tojja kwejjusa, nkiddamu tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0755 57 44 18. Wonders Just okuyamba guba mutima.